Ebirwa byerabirwa naine ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogwa May omwaka 1997 lunajjukirwanga bwe bwali bwe buti ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa May omwaka 1997 omusajja emmekete yali omuyiiya era omuyimbi w'ennyimba ezakadongo kamu Livingstone Kasozi yava mu bulamu bw'enseeno. Livingstone Kasozi yakola ekyafaayo ekyokubeera munnayuganda owookubiri okulangirira mu lujjudde nti ekiri atabaala kyamuyola ekyamukenenya. Livingstone Kasozi ekyamazima yawaawaaza amatu g'abantu bangi bwe yalangirira nti yali amaze okufuna akawuka ka siriimu olw'ensonga nti ebiseera ebyo omulwadde wa siriimu buli omu yamutunuuliranga bubwe ng'okulwala siriimu oba ng'eyazza omusango era nga bangi bafa kimugunyu beekweka bwekwesi nga n'abamu waakiri bawaayirizaamu eddogo naye nga talangiridde nti mulwadde wa siriimu. Kale wano oluvannyuma lwa Kasozi okwerangirira nti mulwadde wa siriimu ebibiina ebigabi by'obuyambi byatandika okumuwanga obuyambi ssaako n'okufuna obuyambi okuva mu bantu ssekinnoomu olw'ensonga nti n'obujjanjabi bwali nga bwakaweereege. Kasozi yayimba ennyimba nnyingi bannayuganda bangi ze bamujjuukirirako wabula ng'ezimu ezitava ku myoyo gya bannayuganda baaliwo ebiseera ebyo zezo ze yayimbira mu bulwadde omwali dduniya weera banze ngenze era bw'atyo omusajja wa ttuno yafa akyali muvubuka mbula kalivu era nga banne yafiira mu myaka nga 30. Kasozi we yafiira yali amaze okuddingana ne muyimbi munne Hamani Basudde gwe baali tebakyali makambugu ekyewuunyisa bano baaliko ab'omukwano nfanfe era nga baali mu kibiina kye kimu kyokka nga Kasozi mwanattu ye yali ne mukama wa Basudde muyite bossi we ono nga ye yamujja ne mu kyalo n'amulaga ekkubo lya ssente mu ndongo naye sitaani we yayita okwawula abavubuka bano abaali ab'omukwano mwanattu teri amanyiiwo wabula ekirungi nti we yafiira baali bamaze okuddingana era oluvannyuma lw'okuddingana baakola ebivulu bingi ebya munno mu kabi okusobola okusonda ensimbi ez'okujjanjaba omulwadde Kasozi Livingstone. Kasozi yakuba ennyimba nnyingi nnyo nga tannafa ezaali ziraama nga dduniya weera banze ngenze olwo yali asiibula mikwano gye yakuba olulala olumanyiddwa nga bwe ndi banfudde mwe yalagira abakungubazi nti ye bwali baafudde tebaddanga mu kumukaabira wabula omuyimbi Lord Fred Sebatta ajjanga n'ayimbira abakungubazi era bw'atyo mu kufa kwe kino kyatuukirizibwa era abayimbi wali baalinga abali ku kivulu. Neba za kafero Paulo, neba sude Hamani mochitecho, ani ali amani banange, basude beba zizane nkataga, kino mochitwali ne wamwe, yekala nano busungu tebiyamba, okujjako okuyamba bannaffe, abaleera batuuseeko ekizibu ekyo. Ayina oluyimba olulala lwe yakuba luno nga yali alaamira baana be era nga yali abuulirira abaana b'ababiri be yali alese ku nsi Regan ne Diana wabula nga we twogerera bano baavaamu omukazi omukulu omulungi n'omwana w'obulenzi omulungi. Mwana wange Regan sokotule nina ebigambo bye njagala okukugamba wadde oba nti labanga emyaka gyegyo okyali mpojjo mmanyi olituuka kubanga Diana ye mukazi wattu ebibye si bizibu nnyo tendabanga byangu kasitali kumpirwa n'ateera mujja ekyo kimumala tewali bakabuuza ati gwe mwana wange gwe musaayi gwange gwe musika wange saagala otawaane gwe mwana wange gwe musaayi gwange gwe musika wange saagala obonebone. Ekyamazima ekisaawe ekyokuyimba ekyeggwanga Uganda kiriko enkovu nnyingi ez'abayimbi nnakinku abazze nga batuva ku maaso muno nga mulimu omuyimbi Moze Radio eyafa mu 2018 AK-47 Fire Bongole Lutaya eyafa mu 89 Master Blaster 2015 Hamani Basudde 1997 omuyimbi Sera 2012 Lumix Dadoni 2019 Geoffrey Oliema 2018 Prince Paulo Job Kafero 2007
Omuyimbi Elisha Mawamala 2004 Livingstone Kasozi 1997 Fred Maiso 2012 Christopher Sebaduka Jjajja w'abayimbi 1998 ononga yafira ku myaka 72 Omuyimbi Sara Birungi 2002 Fred Masagazi 2009 ono nayinga yafira ku myaka 72 Omuyimbi Jimmy Katumba 2006 Harriet Kisache ono mukazi watunga yafira ku myaka 35 ejobuto jokka Omuyimbi Carol Nachimera ono nga yakyaka nnyo oluyimba lwe olumanyiddwa ng'Omusujja yafa mu mwaka gwa 2003 Kefa Mwesigwa 2005 Weatherman ono yalinga mu Firebase nga yimba ne Bobby Wayne 2004 Dizzy Nuts Galiwango 2017 Mr. X ono yayimbanga ne Kenzo 2012 Dennis Rakila yafa 2017 Menton Sama yafira mu bitundu bye Iganga 1997 Omuyimbi Eri Cham yafa mu 2019 Martini Angume nanyini Dobozi yafa mu 2013 Omuyimbi amanyiddwa nga Grace Batwire ono nga yamanyibwa nnyo nga Lady Grace yafa jjoli abalamu mu 2012 mu Kabenje Ziggy Wine naye yatuva ku maaso kosa n'omuyimbi wa Kadongo kamwe yafanga mwana muto ddala Umaru Katumba naye bwatyo yaleka eddibu abo bonna mbakuwadde olw'okwongera okujjukiza nti abayimbi abo baaliwo yadde ebirwa byerabirwa weewaawo olwaleero tutunuulidde omuyimbi Livingstone Kasozi nti lubadde lunaku lwe yava mu bulamu obw'ensi eno ebirwa byerabirwa naye n'ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogwa Maayi omwaka 1997 lunajjukirwanga bannange mweraba zingeze yayayayayaye dunia weraba zinkoye kakulekere bannange naye bannange bayise bulungi baleme kubeera nga nze tosanyusiriza ku lukusi obaweereze n'emmaali ng'abakyalikoko ku magumba baleme kubeera nga nze ogaggawaliza mu bulwadde.